Kabade kasera kasanyu kisabe kinyonyi kya majentebe abajasi ba Uganda 11 abasima tukakabenje kenyonyi bwade banirizibwa kubade kugongana mu mifuba eranga famile z'abantu zibade okubaniriza nokuba kulisa akabenje kano akalisa abajasi musanvu ngabafude enyonyi za Uganda nwanyi zali zigende Somalia zafu no buzibu kulusozura Mountain Kenya ekyavira kabajasi okufa nabalala kusigala kubisago ababa baonyewo kubade kwebaza Katonda. Actually, I'm very happy that my husband is alive. Although the some more sad news of the other member who passed away. Minister w'eggwanga by'okwerinda General Jojo Dong yakuliddemu okwaniriza abasirikale bano era n'akakasanga ebyaguddewo bwe bitannamala mu UPDF manyi. We still do have a responsibility. We have a duty to fulfill. And I can assure you, having spoken to those who have survived and their colleagues, and having spoken to the troops in Somalia, I can assure you that the determination, the zeal, and the will to continue and succeed remains as strong as it was from the very beginning. I have never seen a helicopter flying at 12,000 feet apart from our MI-24s. Let them say what they want. Whatever motive for us, we shall not divert our forces and commitment. And we have to fight. Emirambo gy'abafudde enteekateeka zikolebwa okuleetebwa ku butaka. Kikakasa nti bwe bunaazibira nga tumaze okutegeera ekiva eri wa Mukama waffe Commander in Chief, ngeri ki gye tunatambuzaamu enteekateeka ez'okubawerekera bannaffe abaafa. Nkola ya government bulijjo okuliyirira abo abafunye obuzibu oba enganda zaabwe abafiridde ku mulimu mu ngeri eno era ensonga eno tenabusibwa maaso. Bannaffe bannamateeka bakyekenneenya endagaano gye twali tukoze n'ekibiina ky'amawanga amagatte n'omukago gwa Afrika abaffe bwekuba bwebaba okuliyirira kutandikira wa wano ng'omaze okuteekebwa ku nnyonyi oba ng'omaze okutuuka ku butaka eri aw'emirimu bikyateesebwako ebyo. President Museveni ngakulira maje yateekawo kakiiko akakulirwa Jerusalem Saleh nga kano kagenda okunoonyereza ku kyaviiriddeko ennyonyi zino okufuna obuzibu.